Ani yalaze jjajja w'ukyuli amabeere, bannange ani yalaze Yisima Olexus amabeere, ani yamulaze ebitundu by'ekyama, ani amukwatirira. Yisima Olexus si musanyufu eri omukyala gwe bayita Shamimu Mayanja. Bwe twogera ku Shamimu Mayanja, twogera ku ono omukyala, she's a comedian, aba bakola emboozi z'amalwa. Yisima Olexus avuddeyo n'amwanika obuziina bwe bwonna bwonna bwonna, n'amutenda obuyaaye, n'amutenda okubaamu engalo, n'amutenda olw'amalaaya malaaya, okwekwanira abasajja, n'amutenda buli muze mubi gwe tubadde tetumanyi. Era n'afundikira ng'agambye, agamakaya bulijjo ge weesiba, olimbalimba abantu, mukazi gw'oli muyaaye, otambula tambula, tova ku nnyonyi, obeera eno obeera eri. Kiki oba ononayo? Omukazi onkwatirira kwatirira, n'onkwata eno n'onkwata eri, oli muyaaye, lekerawo okulimba abantu, laga ekifaananyi kyo ekituufu. Ono nno jjajja w'ukyuli, ky'ova olaba tubagamba ebintu ebimu mwe muba mubikola mumanye mubikola ne baani. Abantu abalina omumwa aboogera boyogera nga ikyuli si balungi bakwesembereza, mubeere wala kubanga ajja kwanika. Ikyuli be bantu b'oyinza n'okuwaako. Bannange n'okeera ku makyanga akwanise. Tugendagendako mu katambi ka Ikyuli, bino si bigambo byange, muwulirize engeri gy'ayonoonyeemu n'okutatta ekitiibwa kya mwana muwala ono. Naye nze mbadde ngamba abakyala balina obuweebwa ekitiibwa, abasajja lwaki? Yenze Sheila Adita, subscribing ku YouTube channel yaffe eno. Kwata mu notification bell buli video gyetutekayo ebirenge okutuukako, commenting video oba omaze okugiraba, kijja kubanga kituyambako. Katugendeko ko mu katambi. Waliwo omukazi azanya mizanyo, simanyi mboozi z'amalwa, akakampi ak'olutwe kalina amaaso gonna gonna magazi gati, kabeera keebikkiridde buli ssaawa. Akakazi ako mirundi giweze kampi tayikyuli, nakasanganga newaani newa kurusumu, kabeera mu ijabu newe wekapa haga bana ikanyweza ne kankulubuusa kamabeere, eno emikono ne kagikwata eno, kyokka nga kali mu ijabu yokka, temuli kantu konna, naye kalina disguise ya busiraamu, kalina bbawaako kamufuula muddu awulira. Musajja kamuloga ali awo yakwata akazi ne kakukwatirira nga yaali awo ku kamera, olumanya kamugamba gendeko editing ebintu ne agenda. Mu bantu bonna abazannya emizannyo akakazi kano mukeegendereze, kalimu olwa Thailand. Kalimu olutayirandi, tekava ku nnyonyi, kati kalina ekivvulu kye kalanga mbu simanyi bya ntalo. Naye bw'otunula ennanga gy'alanga ekivvulu alinga muyimbi. Ssente azijjawa? Banne ze batajja mu mizannyo. Oluwala olwo olw'amaaso, olw'amboozi z'amalwa, olubeera mu ijja, lw'olaba ne bamawula na drain, simanyi buli mu lusonda, ne lulina abasajja, kyokka lufumbo. Nze we lumpaaga ne lusooka lunyeenya amabeere, luyina amabeere amanene, ne lunkoona amabeere mu kifuba, ne lunkwata. Naye nagenda odduwa haaga nga mpulira omubiri mwereere. Kyokka omusajja waali awo, bannange weewalanga nnyo obwa muddo awulira. Ate ndabye muddu awulira oli yalaze wala. Yeyeyeyi! Akakazi kajja ne kakukwata n'obeera firinako, kalina ebiiso binene, kalina omututu gw'ebbeere weeguti. Naye ng'olaba nze nali ndowooza gaayi nti oba just nga w'olaba bano bagaayi abatukwata, kyanzigwako nnyo nga baŋŋambye oli gaayi yebbawo oyo omukyala nti balina n'embaga. Neŋŋamba akakazi ako mukeegendereze, keebikkirira bwebikkirizi, naye obuyaaye buli ku lukazi olwo, teruva ku nnyonyi kati terusuubula kintu kyonna. Ettayirandi ne luba lunonyayo ki? Mwege emboozi z'amalwa zaagwa kati tyalina byantalo. W'omulaba yonna yonna mu bintu byazanya ne ba Bruce ka promoting, amaaso gakali mu ngalo gati olutuuka ekyoli neŋŋamba akakazi kambeeredde ki? Bannange muntaase kakazi, akakazi ako kansumbuwa ekitategeerekeka. Musajja gwe oli musajja ki omukazi wo n'abeera nga alimu ebintu ebiraga nti tatere, bannange omukazi oyo tateredde mu bufumbo. Naye bbaawe baamuloga era ebyaddogo naye sinti bikola ogaye abeera awo awo ne kamugagendeeko okwate editinge n'avuga emmotoka, kavuga UBL kayine emmotoka mpya, katimba zi posters, kakalanga byantalo nga akalanga lonchi. Teri muzanyi wa katemba
asobola abano banampi jabani kwe ina kuba nti ebonizi omuzanyo tegulangi kanekalango omuzanyo everywhere weguli obulango senta azijawa azija mizanyo jino emizanyo ja Uganda mujimanyi mukakaso omukazi oyo senta azija mizanyo bende nanga bazanya banange raping azanya zembera ku rape all the time mbera ku rape mbera ku mizanyo kinzanyira bulungi ku rape regardless ebyabindeba nzendi kritiki na yeye walo binjagala nze ndaba nnyo rape nedala obuzannyo bwe yes ndi fan wa rape lwakuba naye takikkiriza yes kekaani akakazi ako bannanga akabeera mu hijabu ku mboozi z'amalwa kalina amaaso magazi gati yambala kaleega mu hijabu yambalemu n'ak'omunda lekerawo n'otuwawaaga ng'omusajjawo waali omukazi yantuulako jjuzi nga mpuliriye ddala ebitundu by'ekyama binkoonakoonako eno wa neeweeka ebigula ekyali nayoga ekyali neŋŋamba akakazi k'etiyuula kikanjagaza ki omuntu gwe kaliko amaanyi mye mutaka yeewumba yakkiriza ne muzza kugombolola onaleba omulisi mwabi zubeda nedda sikiri ekyabulaka amaaso gakiri mu ngalo wabula musajja gwe baakuloga nkyalabye bamuddu awulira ate kati owambye omusajja oyo singa tewali amumanyi I can tell you all don't know that man tomanyi nti akakakazi no disrespect tomanyi nti nkayita kazi kuba katonotono muhijabu sikanene keekuuma omubiri kali very thick kankwata nekaliko kangulubusa amabeeri nenyumba kazi kabadde ki naye ekyasinga okuntiisa ng'omusajja waali awantunuulidde nituzanya nga omanyi ndi joki nenkasitulasitula naye nga mpulira eno amabina temuli kantu naye ngaekinneewunyisa omusajja ali awo ne bannange obwavu bujja tuttisa kuddu nga waali muddu awulira weyesesa ne bamugaa gendeeko editinga ebintu n'agamba ekyuli bbaayi ne twekubyeyo n'ekifaananyi nenkwata kakazi ke nenkanyiganyiga nga waali bannange tokkiriza obwa muddu awulira muddu awulira anti omukazi akola ebintu ng'olaba aha keka shamimu jamuija shamimu yambala akaleega ng'ojja mu bantu shamimu yambala ak'omunda no offense shamimu wampadde aga ng'onsitulasitula wonzanya olinga mpulira wallit shamimu oli mukyala musiraamu lwaki nandize nenkwogerera bwetu ne shamimu wamazeeko emirembe shamimu konneetiyuulireko okinga omusajjawo waali omusajjawo waali nonneetiyuulira shamimu nakulabye amaaso gakuli mu ngalo keeko nno akatambi mwenna mukewuliriddeko bulungi tebibadde bigambo byange bivudde ewa jjajja Ichuli yavuddemu emboozi eno yabireese mu social media naffe ne tugamba katubyongereyo kubanga ife ogwo gwe mulimu gwaffe batuusaako updates gwe wenna wenna atasubscribe nze era akatambi kano kagenda kusubwa togenda kalaba bulungi ky'olina okukola weeyambisa ekigambo subscribe weekiryawo egwe kikwatemu kwata ku notification bell eriawo waggulu video zonna zonna zetuteeka zibeerenga zikutuukako mbaagala nnyo yonna gye muwangalira abali mu South Arabia mbatumiddeko abali e Uganda London Kenya Nigeria yonna gye muli mbaagala nnyo mwebale kunneekuumirako see you.